Omubaka Mathias Kasamba yafudde akawungeezi k'eggulo mu ddwaliro e Nakasero gye yaddusiddwa oluvannyuma lw'okufuna obukosefu ennaku ntono eziyise. Abantu ab'enjawulo ye Kakuuto boogedde Kasamba ng'abadde omuntu ow'abantu ayagaliza ekitundu okulaakulana alafubanya okwagazisa abantu okulima ebirime ng'emmwanyi, abadde atumbudde ebyobulime n'ebintu ebirala bingi. Onoolebo Kasamba abadde musajja mukozi akozesa amaanyi ge olw'enkulaakulana. Onoolebo Kasamba abadde musomesa. Katutuina walala, musajja abadde akubirizanya abantu okulima. Kibadde kyemutuja abadde muntu wa mugaso nnyo eri abantu. Naye nga kubiriza nti kola nnyo. Ozaala nnyo naye oyina enkoko ezaala. Ozaala naye oyina ente ewaka. Naye ye muntu abadde gw'otasanga na ntalo, gw'otasanga nti ayombagane n'abalala, asendasenda abantu. Okwagala saidi gyaliko. Abalala kubaddeko mbaka w'essaza lino Christopher Kalemba, ngono ye yamuddira mbigere agambye nti omugenzi yate entebe ng'amaze ebisanja bisatu n'amuwagira, era abadde muntu akubiriza abantu okukola kyokka okufa kwe kubakubye wala. Abadde muntu agatta abantu akubiriza abantu okukola kulima emmwanyi, okulima enva. Mu balala boogedde ku mugenzi kubaddeko ne ssentebe wa disitulikiti y'Ekyotera Patrick Kintu Kisekulo kosa RDC Haji Moses Dumba nabo batendereza omugenzi. Mukanyisa mutuuza awuliriza atafaananye batanya mu buli bintu ebyakulembeza ebitundu bye 75 ku buli 10 mu meseji ze zonna ne mu nkola ye emirimu gye kulima. Omumyuka wa Pokino owessaza Buddu Rose Nalubowa naye agambye nti yadde bafuba okwegumya naye ekyokufa kwa Kasamba kibakubye wala. Naye tuli bantu, ki ekya Kasamba? Sirowooza nti kikubye ffeffeke enkikwe n'eggwanga lyonna, naye ate musaasire ffe ababadde naye. Mwannyina w'omugenzi Rose Nasiwa mu kwogerako ne Bukedde TV agambye nti nga famire bafiiriddwa nnyo, ng'ono ayogedde ku bulwadde obwassa omugenzi n'agamba nti abadde yasooka kulwala COVID-19 mu biseera omubaka Rose Ssentongo naye we yalwalira era ng'abadde ajjanjabirwa awaka, kyokka oluvannyuma lw'akaseera yalaga nti awonye naye teyaddamu kweyagala bulungi okuva ekiseera ekyo. Dokiteri abadde ajja wano omujjanjaba yabagamba obulwadde obwo bwe bukukwata munda muli buteeka okuba bulina ekintu kye bukulekamu. Naalongo bwatyo bwe yamwambye. Kati ate okuva olwo tafunanga mirembe. Amangu ddala abakulembeze n'emikwano gya Kasamba abali mu maka ge Kakuuto batudde emisana ga leero ne balonda akakiiko akateekateeka okuziika, nga balonze Pastor Fred Sekyewa omulimi w'emmwanyi omututumufu okukulira enteekateeka z'okuziika. Bakkaanyiza ne gavumenti omubaka Kasamba okuziikibwa ku Lwokutaano luno ng'ennaku z'omwezi asatu. Omulimu guno muneneko kubanga omuntu gwe tuziika naye muntu wa kitiibwa mu ggwanga muno. Nolwekyo nga kyamaani mpulira obuvunaanyizibwa bwennina bungi nnyo okulaba nga nteekateeka naddala eka ku kyalo w'ava mu maka ge okulaba nga tumusiibula bulungi omukulu. Kasamba yagazizza abantu bangi obulimi omuli emmwanyi, obutunda n'ebirala nga ye kennyini w'afiiridde abadde atandise okutunda emmwanyi butereevu ebweru w'eggwanga okuva e Kakuuto. Neye simbawo kuwa president ne ku kifo ky'obubaka bwa parliament mu Kakuuto Dr. Deo Kizito Lukyamuze naye akungubagidde Kasamba abadde omusajja ow'enkulaakulana. Nkubagiza ab'ennyumba ey'omugenzi Kasamba ne nkubagiza abantu bonna ab'ewaffe Kakuuto. Baba baka ba parliament nga bakulembeddwa mu nampala wa government Ruth Nankabirwa bategeeza nti baakusaalirwa nnyo olwa Kasamba okufa kuba abadde mukozi mulungi era omuwagizi wa NRM Lukure. Abamu tetwategeera nti mulwadde naye nga kyatukanze nnyo ye muntu abadde buli wamu ng'alabika bigambo bya mobilization ng'ali down to earth ayagala buli omu ng'alina service eri down to earth nga buli omu tamutya omutuukirira. Awulyaga nnaku njagala okusaasira abafamire ye, njagala okusaasira Obuganda ne gavumenti ya wakati ate n'ekibiina kya NRM. Abalala bamutendereza olw'okutumbula obulimi mu ggwanga. Kasamba abadde musajja mulungi nnyo kubanga mumanyi nti yampaako seedlings eza biringanya eggplant ne tugabira abantu bafeeyo mu Buganga is East. Era abadde mukwano gwange nnyo kukiriza banne ku byenkulakulana okutwaliza okusingira ddala ebya agriculture by'obulimi n'obulunzi.